Ngabulijjo Minds Eyes Company etuse n'enkulaakulana eri obulambo lwakuba leero ffe omwaka ogwa 2022 mugumu twagumazeeko era nga twayingira edda omwaka ogwa 2022 anti ebyaffe obimanyi bibeera mu kweteekateeka na kuteekateeka biseera byaffe bya maaso so bwe guba ng'omwaka ogwa 2022 okitwala nti gwa mu maaso ate bwe tuba tuteekateeka biseera byaffe bya maaso bwe tugamba nti tuli mu 2022 tewabaawo obuzibu bwonna Samuel Kyewalabye nga bulijjo mu Minds Eyes Company nkulaakulana nga bulijjo oba byakweteekateeka kubeera mu bulamu bulungi tuzze tukola project ez'enjawulo era nga project ezo zizze zikwatako ku bulamu bw'abantu mu ngeri ez'enjawulo twatandika n'omwaka ogwa 2019 era nga akaseera ako twatandika ne project eyitibwa Faithful Stewardship Initiative nga project eyo yayimirira nnyo okuteeka obukkiriza obwali buweddewo mu nkuba kyeyo era mu munnayuganda yenna twakikola twebaza Mukama era twasobola succeedinga project eyo netuusa mu 2022 bwe tuyingira 2022 twajja ne program eyali eyitibwa Clear Mission 220 amazima g'obugagga oba Truly Rich. Programu eyo esobodde okutukulaakulanya n'okuzimba kampuni eyitibwa Minds Eyes Company ne Faithful Stewardship Initiative. Era ng'okuviira ddala mu 2022 January okutuusiza ddala 2022 mu gumu ogw'omwenda. Nebaza Mukama nti tusobodde okubeera nga tufuna bannayuganda betukwatagana nabo mu business abali mu 10-5 plus ekyo okusima kwa Mukama Katonda kye kiraga nti project zaffe ziyina kye zikyusa oba obulamu bwa bannayuganda bwe zikutteko eri olunaku olwaleero mu kiseera kino okutandika n'omwezi ogw'ekumi omwaka ogwa 2022 mugumu twazze ne project eyitibwa Family Unity Program. Abasinga mugira byako nga tugipostinze era tufunye ebibuuzo bingi oboolyawo nga bitubuuza bange Family Unity Program ate kye kiriwa. Ekintu kino twasooka ne tukizimbira mu project eyasooka eya Faithful Stewardship Initiative nga tunoonya okomyewo omutima gwo okubeera omukkiriza. Ekyo n'okikola. Ne tunoonya ne tujja ne program ya Truly Rich oba amazima g'obugagga nga gayimiridde mu kumanya amakulu g'oyina mu bulamu obw'ensi naddala mu bulamu obw'omuvubuka obulamu obw'okwekulaakulanya ne Uganda yaffe etunudde ffeka tubadde tukubirizaamu abantu okukola ennyo okuinvestinga ssente okuyigiriza abantu ebya bizinensi n'okubakolera business plan n'ebintu ebirala bingi ebisobodde okutambula mu pulojekiti eyo kati olwaleero tuzze obukkiriza bwe wasooka okufuna mu Faithful Stewardship Initiative okukola ennyo n'okutonda mu kikyomanyi okubadde mu Truly Rich kati tukomezaawo ogabaneko n'ab'enganda zo ng'ebyabwe bibakolera obanga n'ebibyo bikolera bw'oba obadde n'emikwano esatu gyonna gibadde giyina kye gikkiririzaamu olwaleero bwe tunagamba nti ekintu bannaye kyetaagisa omuntu yenna n'omutwala nga famire yo n'obeera mu Family Unity Program kigenda kuyamba mangu nnyo okutegeera mukwano gw'oyo kubanga leero amakulu g'ayina okutegeera kwafunye okwekkirizaamu kw'ayina njagala okugabaneko osobole okubeera nga at least ofuna ku birungi ebyo mu kaseera akatini eyo ne Family Unity Program era ng'eyo programu yaffe empya ya 2022 akaseera kano kakweteekateeka wa Luganda nkusaba otandika otunuulira ebiseera bye eby'omu maaso kano ke kaseera omwaka gwa 2022 mugumu oguleke gubaddemu ebizibu bingi gubaddemu karantiini wa mirundi oba esatu gubaddemu bwe batadde karantiini ne gubeeramu okusiba emirimu ng'abantu abaali bakolera ku mbalaza temukyaliko abantu ababadde bakolera mu nkuubo temukyalimu emirimu gikyuse sekita zonna mubaddemu okulinyisa transport ng'ojja kwekanga aba transport system yalinnya teyaka eŋŋendo za dabulinga
baitu ogwo mwaka gulekeze ensonga tezikumala kuleka mwaka ogwo omwaka gwe twagala preparing right now gwa 2022 nga tuli mu Family Unity Program. Family Unity Program, program mpya ya Minds Eyes Company, eranga program jetu subira ntine gena kukulakulanya ngabu enkunyonyode, tine program za fake example tujina. Mwabata ambride nafe, olwalero mufuna amagoba. Aga magoba gajira mprogram, ya Tree Reach, oba mazima goba gagolibu eruwa gwanga, na yofune mituwala abili, emituwala asatu, emituwala ana, kakade, na inga, wakula gana ni muna Uganda gotomanyi. Wakola gana ni company etandise ku ground unity tujitambuza butuba tujitambuza nga tuli mu Tree Reach. What about katinga tuina project ya Family Unity Program? Project yeno osobolo jega tako mongeri single blunge eranga ya mugaso nnyo eri obulamu bwaffe bw'ebiseera eby'omumaaso. Kano ke kaseera otegere nti amagezi go gasobola okuyamba omwana wo n'aba bulungi. Kano ke kaseera otegere nti amagezi go olw'okuba gakuyimirizaawo mu ggwanga erye Saudi Arabia, eggwanga ery'Oman, eggwanga erya Dubai, eggwanga eryo eryo ly'olimu eryo. Ke kaseera nti gasobola oyimirizaawo owooluganda lwo, maama wo, taata wo n'abantu abalala ab'enjawulo. Ekyo kye twetaaga mu Family Unity Program. Family Unity Program eyimiridde mu pillars ziri nnya. Pillars ezo nnya oba kangambe omusingi kwesimbye oba amasiga kweyimiridde kuliko sekta esokera ddala eyitibwa investments. Mwena mwena mumanyi kigambo investor oba investment kye kitegeeza. Era ng'olwaleero bonaba ng'otandise okunnyonnyoka mu Family Unity Program investment kitegeeza ki oba kye kijoli oba ngeri kijoyinzo yinvestingamu, kolagana ne company ya Minds Eyes Company wamu na organization yayo eya Faithful Stewardship Initiative. Munono under investments tuyina ebintu bina bye twagadde okutunulamu. Ekisookera ddala ye physical development. Physical development. Bobo yagala okumanya engeri gy'oyinza okwekulaakulanyaamu mu mbeera yaffe eya bulijjo. Joininga oba kkiriza tutambulire wamu mu Family Unity Program. Tuzizaako akanyumira akookubiri. Spiritual investments. Spiritual, waliwo abantu abainvestinga mu Katonda ng'olwaleero bano g'ensimbi. Okugeza obukiriza bwokka bw'ogamba nti nze nsazeewo abantu abasigadde bakwasa Katonda, otandika ebintu okugendera nga mwana wattu teri yakusumbuwa. Investment, spiritual investment, tuba tukkiriza nti obulamu bwo buteeka eri omutonzi mu ddiini yo, mu bukiriza bwo, mu bunafu bwo, mu maanyi go. Teeka ebirowoozo byo n'endowooza eri omutonzi. Olwo oba oyinvestinga nno, bw'oyinvestinga obukkiriza bwo eri Katonda, abantu abasigadde baba tebakyalina kye bakkolako nno. Tugenda kujja tumenyaamenya ebintu eby'enjawulo era nga tugezaako okulaga ngeri ki gy'osobola okwekulaakulanyamu naddala mu mbeera yaffe eya bulijjo. Eyo nno pillar number one. Pillar number two egenda kubeera eyimiridde mu human health. Omuntu engeri gy'oyinza okwejjanjabamu eyo tuzze tugitambuza, tetuyinza givaako. Kati nno luli tubadde tukujjanjabira ku kyeyo mu bintu ebyawaka nga bye bikujjanjaba, deera ebintu by'ensi yo bye bigenda okujjanjaba. Tugenda kusomesa omuddo gw'oyina awakaawo gw'osobola osimba mu bimuli naye nga bikuyamba ng'eddagala. Just nga muddo buddo naye ng'akawoowo ako okubeera awaka kakuwonya endwadde nga ssatu oba nnya ez'ebiseera eby'omu maaso. Awo tugenda kubeera mu human health. Tugenda kulaga empisa ennungi ezikusobozesa okufuula omulamu. Ebyo byonna byonna bigenda kubeera under human health. Eyo nno ye pira eyokubiri. Pira yaffe eyokusatu gye tugenda okutunuulira olunaku olwaleero oba gye tujja okutunuulira mu Family Unity Program mulimu training
training skills. Tugenda ku traininga, tubadenga traininga abantu banji, nga tuba traininga ku social media, okusoma olulimi, okuyiga okuwandiika n'okusoma, nga tusomeseza ku media. Okitegeera? Kati leero tuli ku ground, tugenda kuyigiriza sekita ez'enjawulo mu ku traininga. Tugenda kuyigiriza bibaluka omukeeka, ate oguluke, ogutuwe, tugutunde, tukuweemu ssente. Tugenda kuyigiriza bwe balunda obumyu, bwe balunda embuzi, ente, endiga, n'ofunamu ensimbi, bwe balima ezo zonna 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 training skills. Ng'omuntu akutendeka skill etagenda kuva mu bulamu bwo. Engeri gy'osobola okulimira mu kafo akatini n'ofunamu ensimbi ezitenkanika. Engeri gy'osobola okukozesa akasente akatini n'ofunamu ensimbi ennyingi ezitenkanika. Engeri gy'osobola okukolaganamu n'emikwano gyo n'osobola ofunamu ebintu eby'amaanyi ennyo eri obulamu bwo. Ezo zonna zonna skill tugenda zikuyigiriza ate nga zizo ku bubwo, teri akyaddamu zikuggyako mu bulamu bwo. Oliziyigiriza omwana wo, omwana wa neighbor, muliraanwa wo. Nga n'omuntu omuntu bw'ajja ng'akusaba ssente nti owaayo ennyamba mu kino, omugamba bugambi nti please, kankuyigirize ebivaamu ensimbi obulamu butereere. Eyo no Family Unity Program egenda okubeerawo. Tusembyayo pillars ey'okuna eyitibwa Happiness and Sorrow. Wano nno we tugenda oyisiza obuyambi bwaffe, naddala oba organization ofiiriddwa katenti kaako, genda otuuzeemu abantu nga tuyita mu Happiness and Sorrow. Era ekyo nakyo tokyetaaga twegattako. Munnaaye, oyinamu obuzibuzibu, omwana w'omulekwa afiiriddwa, mwana watu jangu mu organization yaffe, katumulabirire oba katumuwe ekyokkola, katumutonde mu sikirwe ey'enjawulo. Ebyo byonna byonna bigenda yitira mu Happiness and Sorrow. Kizibu nnyo mu famire ya mu Uganda yaffe eno omuntu okuvaayo n'akola project ng'erimu ebyessanyu n'ebyennaku. Abasinga obungi bakola ng'ebyessanyu babitunuuliza ssente, but fefeka nga bankuba kyeyabavuddeyo mu Minds Ice Company okusobola oyimirira wamu naawe. Programu eno nsaba ojagale efuke ey'omumakaago, efuke ey'obulamu bwo, ogiwonge eri Mukama okulaba nti naawe kennyini oyimirirawo okubaako ky'oyamba society, obulamu okudda engulu. Tugamba kano kaseerako okusobola okututumula Uganda, kano kaseerako okusobola okugenda mu maaso, kano kaseerako okusobola okuyimirira ne program zo eza 2022. Tandika okuteekateeka, tandika okuplaninga, tandika okukkiriza nti guno omwaka gugaanye. Nkunmenyedde ensonga nga ziizo ezikakasa nti guno omwaka mufu, naye n'ogujja oyagala gufe. Faba Minds Eyes Company, guno omwaka gubadde mulamu, y'ensonga lwaki tuguta. Tetukyalina kyetugwetaagamu. Twetaaga kuteekateeka wamu naawe programu zaffe ez'omwaka ogujja bwe zityo bwe ziri. Tugenda basomesa mu byenkulaakulana, tugenda kuyiga, tugenda kubeera nga tuli mu byakusuubula obulimi n'obulunzi. Awo we tuli tutunga ebitenje ebirungi ku bbeeyi ey'enseko buseko. Tugenda mu Christmas Eve, jangu tukuguze ku ngoye ez'enjawulo. Oli wa maka, jangu tukutungire ne famire yo. Oli wa kwaya, mujje tubanyirize. Songa ate quality tuli mu ya kitenge. Feche tulonzeewo okulaba nga tu designinga omuntu wa wansi okubeera nga wa mulembe. Kati nno mu ngeri ng'eyo, tukusaba okutweyungako ku mikutu gyaffe gya Twitter, Instagram, YouTube channel awamu ne Google okusobola okufuna ebipya ebiva mu Minds Eyes Company. Tiimu yageze ensonga nnene eya 2022. Wanono abagala ebyemizannyo mugezeeko okubeera nga temusubwa Minds Eyes Company. Tuleeseyo ekipya mu byemizannyo. Gwayagala engoma enganda n'owulira nga ka music katambula kati, tugenda tandika okukakuwa nga kali live stream ku Minds Eyes Company. Gwayagala ebyemipiira, tugenda tandika okukuwa abantu abazannyi ab'omulembe ennyo nga bazannyira ttiimu yo eya Minds Eyes Company platform. Tugenda tandika okuwa abaana abawala bamanyi okubaka obulungi, akwegamanga kawoowo ka mupiira kunyumirwa. Tetwagala ani gwe tugoba nti ate envuganya ne gundi nedda. Twagala ssanyu na unity
tuli mu Family Unity Program erimu ebirungo ebyenjawulo ebikwagazisa okubeera nga mutuufu ojja otondebwako wa famire. Wanono wentuusiza okusaba kwange eri bamulekwa mwenna aba Uganda. Abantu abasinga temukyalina family, family mwazikyawa. Ke kaseera weeyunge ku Family Unity Program. Ffe tuyina gye tuyita Mind's Eyes Family. Mind's Eyes Family. Maaso ga bwongo family. Kati bwe tugatta mu Family Unity Program, twagala bumu mu family yaffe eno. Mu mbeera zaffe za business, twezeetaaga nga tuziraninga mu ngeri ya family. Empisa mu ngeri ya family. Weetaagisa emikwano nga gya ngeri gya family. Kano ke kaseera. Ogobe buli omu akola obubi mu bulamu bwo ogenda oyingira 222 ng'obulamu buli talatibwa. Mubeere bulungi Mukama Katonda bakume. Mbaagaliza kisinga eri obulamu bwo nga weetaba mu Family Unity Program. It is a new program ku social media kwonna naddala eza Mind's Eyes Company. Abali ku WhatsApp group mbalamusizaako ba business partner Family Unity Program. Olaba tubadde tukola bulungi. Tubadde tukola bulungi emabega ko wali olwate mu Family Unity Program ogenda funa ebyengera bingi nnyo. Eno ye company business partner tochano nyawosa cent, but company eriyemu yoka ya Mind's Eyes Company, business eriyemu yoka ya Mind's Eyes Company. Olwo tulyoke tusinzire musinji ogwo tutandika okufulumya products ezenjawulo ezamanyi nga tuziguza mu Uganda naye nga amagoba ge tufuna ogabanako. Jango sigensimbi mu company ya Mind's Eyes Company kakadde kamu emitwalo abiri kobo otuwadde akakolanga capital ofunamu emitwalo etaano nga amagoba chokate nga boyagala botuko zagala tukudiza akakadde kakamu emitwalo abiri zino zobadde ofunanga amagoba ge magoba obagwe mugaso lwacho tuwa sento ziko za sente ezo tugenda zisa mbintu ngo obulimi obulunzi obusubuzi ate ku bintu ebitatta senti. Bwe njogera ku bulunzi tulima ebintu nga amatooke tegatta senti miaka jonna tujagali yako. Sate bwe njogera ku bulunzi tulunda ebintu nge enkoko embuzi ate nga tulunda ebintu ebiganda ebitagenda genda munyo sente nyingi. Bwe tunadda mu kusubula tusubula bijanjalo kasori n'ebintu ebifaananyiriza akebyo emmere enkalu etavunda. Era tusobola ku investinga nafe big up ate bwe tudda mu workshop tubeera n'ebitunga ebyalan machines ezitagenda kwononeka leero ezigenda tukolere sente ebbanga lyonna n'omwana n'omwana w'omuzzukulu. Mbeere bulungi Mukama Katonda bakume atwongere amagezi okumanya n'okutegeera tumusabe byonna naye nga tumanyi webiri tugondere amateeka n'ebiragiro ebifuga bye tusaba Mukama Katonda. Mbeere bulungi nkwagala mu buwanguzi mu 222 muninde mu program edako njija kunsongeyo.